Kale, mbala msizako mjiebale, jiemukula. Mwebale nyo kubanga mjiguwa asaganya, mwena jiemukozo na kulalero. Musobodo kubanga mwita mu Independence Day ya fe, guanga. Miaka atano munana, mwebale kuselebrate ngane guanga mwole kwa garansi ya fe. Nibuwa kubadebi inji, tebita mbala vlonji. Ya disco, choku kubanga tuli independent na chokale. Tukisanyo kila for 58 years of independence. Ya, njaka tunulira kwa bayimbi katono. Abayimbi basinze okwetika olunaku, by the way. Abayimbi ku social media kuno basinze okwetika olunaku kuno. Ya, olunaku kuno la independence. Abayimbi balukozesa nnyo mu kwolesa emisono n'ebyambalo eby'enjawulo. N'okugeza ku kubanga balaga kali kyaffe. Abasinga balaga kali kya nature n'ebyala. Buli mageza okuportray ng'ekyo kyagala ennyo ku mutima. N'akiikirira abasigadde. Engaji ntibaddeyo bidongo, season yeno. Ndoza ino yeno independence esoose. Mu myaka emingi nga teriiko bidongo yadde ekivulu ekimu. So olw'embeera ya COVID gye tulimu, tujja kutandika ne Winnie Nwagi. Winnie Nwagi wuyo mumulabye n'ekikopo kye ekyamata yalaze nti Uganda ensi nnimi nnyo, amata mwegali kegabanyiriza oyo n'akituyirawo. Cubs Music oyo anyumidde mu kanzu, mumulabye kanzu agigunze ey'omuleera n'agamba nti ffe mu Buganda wa mu Uganda tuwasiza makanzu era wojambala kabakanilo kabonero kambaga kati ate Spice Diana abadage ayolekera Mbarara ayinayo mukoro ogwembaga gobagenda okuyiba kumanya nakuzina mikoro bajimba misana kati mukirire Mbarara nasala waveko motoka ayimirire mukubo nakube kifana cha highway zetu ine nunji obwechitegera nakiteekayo mukagoyiga kaliko black yellow nebirala kati ate ye Irene Namatovu kifana cha chitifi achirisiviza aliwaka nga naye ali mu kitengi kyaffe kali kya weya obwekitegeera naye nga yalaga nti embeera gy'ali mu she's home era obudde obusinga waabumalidde. Then Zahara Toto ennaku zino yafuuka DJ yeyita DJ Zato, ono nno ali Fort Portal gy'abadde agenda era ezimu ku pikiso ziraba nga ali kuhaibwe gende Fort Portal eyo mu Batoro agenda kudigira nabo over the weekend. Then Kenzo engeri kinti yafuuka ambasada waffe owa tourism. Of course, you mulimu gw'okuportrayinga ebisolo byaffe abukoze era akulaze terraces ebifaananyi ebiri mabega we terraces ez'engudo nga oluguudo lwali ku Bundi Bugyo kyemmanyi engudo nga za Bundi Bugyo kisolo ezitambula zetula wezitinga emisota yeza displays okwongera okulaga ekifaananyi ne the world is garden Uganda bwetu bwefaanana. Nubian Lee mu culture we yamumulaba naye aportrayinga culture yaffe nga Uganda. Dax Katero ne Momo 19 nabo balaye banyumidde mu kintu nga bataddeko fulaga ya Uganda emabega waabwe obwekitegeera baabwe ekintu bakyambadde nga kiri kiriya. Ye Muhangi abadde very cool nnyo kuba leero birthday era omulaba mu katebe ng'atudde ng'alaga nti celebratinga birthday ye ini mu mbeera ekimpowoze ekimpowoze kye kitya mu Luzungu ni ekimpowoze we then Dr. Chameleone oyo naye atulaze tourism ebifaananyi byataddeyo ngajukira gana nachara ko jizwa msemiriki yagana natambula mukenda mabega kawo na yapo twinze tourism ochitegera season in tourism atunda nyo abantu baji bagenda watwali nga baselebo baji twagala ko mya tourism ku ndiko kubanga ebyo bulambuzi byebisimu kulita sente okuve bweru nzende pitire vunyo kamera ndiyo atadeyo okulaga ensi ya feweri. Then Shiba obudde bo singa lera umaze kwa wadi pushinga bantu mulonde nafuka mulonde MTV Emma Awards zaalimu saako n'okubanga alaga pads zaagenda okubanga atonera abantu emotionally na project ya pad gyakola eziza holic pads zaagenda okuwa abantu so oyo watu bali. Then abanamasaka kids oba Masaka kids abano bakubye fani nga bambadde flags zaffe nga bali in the jungle gye bagezako kubanga bacelebrating. Then yate namakula Rema independence ye ajimazeeko mu hijabu obaze muyita abaya okitegeera zineze kiyisiramu ng'anyumye ng'ayambadde mbutufu mu nyambala ekyajati yennyini. Then ate Fik Famaica naye n'atugirao byatuyiriddeyo mumulabye yati nantume yomu ku mpi ba bandi kyemwagalako asobodde okubanga akuuma omutindo gwa band music n'abeera nga tajja ku kipoma ye waali ku Instagram, TikTok, Facebook wona wali era omulembe atambula nagwo muwala muto omulala mutufu muto myaka kyali ddala gira gikola sente era gye yagala nze wasomamyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera.